Okay. Tuchali ku Uganda lifestyle amwe bali nyo kubanga mtu gobele bachali banga menaje musinzira yo nayo na Miss Kadama competitions quiz zitojera eranga amwe bali nyo kubanga musupporting ze keep voting keep commenting abana mbagaliza kakada kamanya ze waso Emmanuel kakati olalero njagala tutunulileko ku kubayimbi abayimbi bano wa manga ninao list kusiza kujenginao omu babiri basatu bana batano mukaga musavu munana mwenda they are like 9 artists abayimbi bano tugenda kutunulira kungeje babimbam performance ze bakola nensongeze mulwachi mbagala nyo nti temuko makwagala music wabo yeka ne mugato obulungi bwabwe endabika yabwe ne mubitobeka wamu ngolusi temufana kukibera bayimbye as long as ayimbye awamu mwantekeleke sabuloji. You guys don't mind about oba imbiechi, ne olokubanti ya beda mulunji, ina curves nunji, mutu wala butuwa chiba chikozechi, chiba chize. Kakati, katanike nomu imbi, Grace Nachimeda. Grace Nachimeda ono, amanyidwe nyomu kuyimbe nyimba, angazi amfukula, kaonao, nenda la nyinji nyo. Na kuzina abada abulidemu bati yako myo ne nyimba za dini kibaita mvideo mwaka ulideko omuchalo no yomu kubachala betuina one of the most beautiful ladies abali sexy abada basinga bagamba nti omuchalo no looks so attractive and seductive you know asikiriza omuntu okwera seductive oba seductive ye muntu okwera nga bomulaba ko ofuna mangu feeling nga asoko sense obi at any time kino kimufuula omuchalo wenja olunadala mu videos ze zakura ojegeze video za Grace Nachimeda zonna she looks so sexy so beautiful kandi waba imeka yimba chi waba imeka silunji omuntu asoka natunye ndabika ye eyo eyo obuso obulunji eyo kubera ngali so sexy naso ka kisake birozo nalo kajukira okuloza kuliyimba Grace Nachimeda waba akoze chi waba imeka chimu fulo mu kuyimbi abasingo kwagalo ennyo wano mugwanga not because of their music and your music musically but because they look so nice. Omibe wakubiri ye mchala Desire Luzinda. Desire Luzinda, ono hot sexy mama, oyo beautiful curves. Endabika ye ya maso gego, enyimba ngazi nyumirwa nyo kubira oli, enyimba ngazi fittingi, enyimba ngazi nyineshitone, nyinji nyoze mumanyi. Na ye abasinga mumwagala nyo, olwe curves zalina, olwe akabina kalina, olwe ndabike nunji, yora smile, yora kare ye nunji. Itali mnyo chizigo chinji, elime chizige chisamu samwe, echo muntu ya somako. Chino no chongelo kubanga timu waga sabantu wanji, ule ndabika ye. Ndiyo muntu wajia kustaji, nenda vila ntia zekula bali, yumbala Desire. Nyimidwa nyo, kubeida uwori, nadda mkula wa curves na mafiga gayo. Leso, chitegila. Chino chimu fula omu kuwa super sex ladies. Arao ni mchibunga, bemwa ndia gade nyo kunyumidwa. Edanga luwa beda, bulu mtu ndia gade vya gina kulechi, mwedo leleko. Waluo aitibwa Angela Kalule. Angela Kalule no, yugumila wakao. Tako makubira nga, ainendo uweze dunji. Eliaga do nyaba andu. Na ye, that deep voice, that stunning performance jateka kustage. Deep voice, edoboze le gono li haimbi seri. Waluo performance jateka kustage nga imbe njimba ze zongazi katiki tiki. Ndabe komu kuwanu katiki tiki. Njimba ngazi kasenge janendala. Zimu fulo muyimbi, owe nja ulo, enyo. Nabanga ayagalwa nnyo abantu ng'ovudde ku kyennyimba naye eggono eryateekawo ku stage endabika ebeera ku stage omubiri ogwo bimufuula okubanga watabu nabanga tayimirirwamu yadda kikanemu. Eyo mchalo mulago muita Fie Mutoni. Performance yo mulaba koye ya Fie Mutoni. Omchalo no abambu manyide nyo kuberanga muyimbi wa yaliko muyimbi wa Katsi ni baukana. But regardless ebengo bitande kubali, she's one of those artists abali ne nyimbe so kumira ku dance floor ku male kisere kiwampu. Enyimba ngazi sabula bino, enyimba ngazi love again, enyimba ngazi where have you been now? Enyimba ngazi zaiza imani na Tenethan. Ayimbi dalali nyimba nyinji nyo nyini dala zora swa kubusa maso. Ahina kapia na kuzunuka imani ya Voltage Music. Yomu kubachara, arabi kwa uluji, has beautiful eyes. Aino tumuwa tulunji, tunumu kunye gedako. Aina tukavu kwa tulisi tunene nyo na etu, tumumala.
omuchara yemala buli kimu kyecho amaso ge gogola bakagatanga libijago gali tu sexe so omuyimbi ono ngogaseko engojeke ebyo ebyo biga tawambi enjogeddeko nuteka ko nenyima zaina zizi bakuba ku dance floor lisiko yimbi asoro kuzi nso kumale dachikana ngato omunde gabulikaimba ke basula otu ni likaimba ke basula otu ni likaimba ke basula otu chimu fulomu ko ayimbi abamanyi ono so kogera ka yembe 10 nga bagalwa nya abantu because of their looks, because of their beauty, because of their performances on stage, binawa bigatagata chiba fulwa benja ulo. Walwo mimi mwana gobaita Judith babidi oh no gospel mama ono Judith ndabika yeye mujiraba kale wade yali wabulaka muntandikwa na afuko omweru oluva nyuma ngafunye mu kusente nga yengide nabyo ufuzi ono baito kusonga ya praise and worship mwabanadini mushimanyi ababere nyo mu lokole praise and worship kwe kuyimba nga yamutendereza sibe kule ono baito kusonga eyo okuyi okusaba wabo kutendereza omutonzi akufura kwangu nyo nobanga tola baona manyi goteka omanyoka okusaba okalubiriza abantu basinga omunji. This is the situation langu ngomuntu omuntu omugama ati sabako mu Bible no musanga ali mukusumagira ali mukusuma Bible nzo za mchele chegenere echo nero mchala yomu kuwachi fula echago when she comes around na imile kula performances za imbeze zenye magazi fire zi mukama asobola zi mama nendala zi Maria zi mfulo mimi onya nti mtu kamukutemu teno ne muli kuwa ngati mwagala kumanya byokola chi bidirira yoyo mchala Judith babiye the beautiful tuno omuchala gobaita Leila Kayondo. Leila Kayondo no omuchala yaliko omuchala wa SK Mbuga. Yobu kuwemba we menyimba ngazi awe nkugamba awe enyimba ngazi feel like relaxing, enyimba ngazi horare, nenela. When she comes on stage, aina presence jateka onga haimba. No sigarangu ya namidi. Ako ikilifimba desa wazo kutuwe ku Leila Kayondo. Yensiso kemano mbula bako. Yo, that beautiful girl, mulabako. Ndi wabada so performing, performing, zinga imiride, omulaba nga imiride. Abanga shitoke cha agonjia, simu nukutoke toko, mtindi ni uta inako naka. Nama shitoke deleji wa chisimbie. Echitoka ina magula marunchi nga imiride. Aine ndabi kakara yeyo, tanaba kujo zamu. Ayo zamu katini katini. Ama soke go, kwa gali too beautiful for life. Bovuda warani kwa kuyimba, imbi na dara na imba nukiriza. So, ogata ebintu ebyenjawulo ula, amatumete bamu wangala nyo because of that, ndabi kayoka. Uli ya labiranti mne, Leila Kayondo tayimba, imba zaina sinye, jitaina kufomu. Newa mila kustage, the whole crowd, imuka, nigache, cho, mwana wafi, uibale kujano chikuba. So, beauty, ndabi kayawe, figure, nebidara, bigata nyo ku music wawe. Newa mila ngamatu wangala nyo kuluwecho, regardless, wabayimbechi, as long as yaliko. So, Leila Kayondo, notoweza mubu usamaso, ngotunemu kwa imbe wa singo kuwela, abagaze nyo. Waluo mchala Juliana Kanyomozi. Juliana Kanyomozo no. one of the greatest performers between Edgar. Omuina oku mpimpi wa wabado. So malo mula bako. Omuchala yoyo gwe mulabako Juliana Kanyomozi ngojeko melodious voice edoboze eryegono eryo eritabusibwa busibwa ono nkyo baita divine beauty kwe kubanga oli mulungi nye kisuse ngoli mulungi nye kisuse beyond ekyandibadde kirowoozebwa kugamba ngoli super beautiful supernatural you know. Omuchalo nebyo okuyimba okulungi kwayimba oko n'ogattako obulungi bwokka bw'alina man kimufula princess ow'eddala princess w'ettoolo oyo you know abantu bamwagala nyo because of that bw'ogatta obulungi bwo n'ogatta okuyimba kwe bira bimufula owakatawe bimufula ow'enjawulo bimufula oyo asinga ekitegedde on this planet earth
So omchala oyo gumbala ba performing ao omchala Juliana Kanyomozi yomu kwa wa most abasingo okwagala ennyo mu nsi muno music industry eno. Niwa ba inaka yima gati kali kuform, but because she's beautiful, because alabika mulungi, because yewe chitiwa. Abantu bamwagala nnyo ni bamulaika nti bamutwala ng'ekintu ekintu ekyenjawulo. Kyona swa kubuusa maaso. Tuchali kuganda lifestyle gwe tuwangalira. Ye mukyala, one and only, Rema Namakula. Rema Namakula ono, adorable voice, you know. Omuzungu agamba adorable hako, mwiti anyo wakosanga mwekwana. Okubera adorable, okubera nguyangalwa nyu ewi susse. Omchalo no, obulungi bwe, bwalina, obunya ku matama, obulingo bwa Emma, kasmaira akalungi, you know, kale nungi, tali mumbalabi, you know, kafiga sika nyonyo na eka mumbala, nga ye Rema, you know. Empisa, obuntu bulamu, you know, urani kumogira ko, nebiko gana, nebiko lachi, nebiko guwa. You know, nevi kugwa ako. Oh, yo performance jemula wa yeyo. Ezimu kuzetuina zizu zali na mfuko aerobeji, mpune benjaro. Ito natuwa kustage yensiyo na ekakana. Obulungi bwo byoleka nnyo mu kayimba kapita Deep in Love. Akayimba ka Deep in Love akamukumanyi bulungi nnyo. Oba woli wona oba inawo internet soka kebera okalabeko. Okakasese enjogerako. Okitegedde? This lady, so nice, so beautiful, adorable. Abantu bamwagala nnyo. Yateekawo, ya setting a trend yeyo. Naimba ennyimba ezamwagaza, n'agatako okuba omulungi. Kati ebintu nabo bigatagata. Ne bwajja ng'ayimba akayimba katali ku form. Ensi esigala ekola ki? Eyagala bwagazi. That is it. Waluwa semba yo, gwenandia gade niteke kulisti, elanga kuwali, okusezida ku opinion polls za mwenga abantu. Emino nipikula kwa research, okusezida kuchema mwogede. Elio mchala, ono, gubaita Zani Brown. Zani Brown yoyo. Omchalo ya batuwa mwagala kunyo smile. Kanyo kanyo. Kanyo yangu. At the same time, nugata kuno kuyimba kwe, ebewozi. Nti, ogata beauty, nugata karaye, nogata figaye, nogata buli kimu nokigatta ogata obuso bwe ne kimufulo mu kwaibya basinga okubera beautiful wono mugwanga n'abasinga okwagalwa si yaliko nnyo wakabinti ayimba naye ate bwajja ku stage tuwera byanti byayimba si bya nnyo nitunuli obulungi bwe bokka kigenda okuva mu ngoli ayimba akayimba ke whatever yeye yestegede aha oyo ye mchala Zani Brown enako sinali nnyo bitu bya charity dacha yimba nyo naye nga buli omu ayagala nyo mchalo no kozi baga mulungi nange zikiza mulungi tuliko gana lifestyle byebyo bade na osogata comment yao no la gwandi agado okwongera ku Saturday ko obaga gwandi agado okuranking ngalo mugati mutufu no yasinga ze sebwade before just makusomede busomezi